Abatuuze ku kyalo kya Matende mu ggombolola Kagumba y'e Kamuli balagidde gavumenti bayambe okwata Engo esusiza okubattira ebisolo byabwe. Bano bagamba nti Engo yabalumba wiiki eweddeera okuva olwa ebadde egenda nnyumba ku nnyumba nga bw'etta ebisolo byabwe okuli embuzi, endiga, embwa n'ente. N'abaana amasomero okusinziira bwe gali kuwala, omwana bw'aba taavunkako okujja okusoma kyona kitweraliikiriza nga tuyize essaawa yona yona ayinza okugwa mu buzibu obwo. Singa enaaba emazeewo ebisolo kubona kweri ku ebintu bitaano mukaaga olowooza enava ku bintu ebyo tejja kuva bantu aife abantu bonku tusobola bwe tukola okuyita obuyite batugema kanolwekyo gavumenti etuyambe tuyiji kubiba mulanga eide eva etuyambe ebisolo. Okusinziira ku ssentebe w'ekyalo Bitatule Steven Enge esusiza okubayigaya nga basuza mu kisenyi nga bakuba enduulu. Tulumbibwa empala erikutulyako embuzi, ewange yalira embuzi musanvu, owa mutabani wange yali embuzi itaanu, yatuka owa butamanya mu lugo yalyamu embuzi ina, etulumbye tulikutusula tutya ime. Agambye nti bagezaako kugigoba naye buulira mu bika ki kyokka ne balowooza nti egenze ekyabajja enviiri ku mutwe kwe kugisanka okuba. Agamba nti abalonzi abasinga baguza ebitooke ne babiteeka mitalo byabwe okutaasa ebimu ku bisolo naye nga buteerere. Okudifeninga ebisolo byaife twataayo kwa mataala nti obaoliawo nibona amataala yatya tuviire esaa musanvu ebisolo byona okola ti byalumuka bikwekanga. Buli kaseera tuli kubunkenke gavumenti emazima etuyambe. Aye tumazeeko idembe gavumenti etusindikira abaserikale abakola ku bisolo ebyo badde batuyambe bagitunooneze bagitukubira empala eyo tuwone. Ssentongo Simon alojja obukambo bw'engeno nga yakamutira ebisolo abiri mu kimu. Yayitamu entaama ikumi edaali nga dirikusulamu kuba mbaire mulimu entaama ediwerako bwemala okudiita yajja yaalyanga ku edindi bwa mitima na musaayi mutima na musaayi. Naye asibye gavumenti etaasa ekyalo kye nga tannaba kugenda mu mbuga z'amateeka okugiwawabira olw'okulaga jjalira engeno. Tulikubiriza gavumenti eidde eno n'ekisolo kyayo ekyava mu game park otherwise bwenaaba nga tekinonye ife ng'abalonzi tulikweteekateeka kuwawabira gavumenti okuleka omuntu waayo naidda n'aba nga ali tutuusa ku ki obulabe. We are scared. We are sleeping outside. People don't sleep because they fear for their lives to be taken over by the leopard. It is very dangerous. So we call upon government to come in and help us. Sente bigumbula ekagumba ndahula Simon yagamba nti ebisolo ebisukka musanvu bitaano ebyakati wa bukyanga engeno ebalumba. So far yankali ebisolo ebisukka ensanvu mu kyalo ky'essagazi ly'amawembe. Kugamba tusaba wildlife authority eide esobole okutereeza embeera. Nathan Sengoba yakusakidde gulino ku Bukedde TV.